ensonga nyingi nnyo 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 zibuziddwa. Emirundi mingi nnyo ensonga nyingi ezibuziddwa abakyala bangi nnyo, n'aba nga agezezaako okuba nga afuna olubuto, naye ate ne baba nga bamugambye, dokita we n'aba nga amugambye nti alina kye tuyita hormonal imbalance. Kwegamba muli oba weebuuza, hormonal imbalance kitegeeza ki? Dokita wo akugambye nti olina hormonal imbalance. Hormonal imbalance kitegeeza ki? N'ekirala, obanga obadde wakola sikaani naye ng'olemeddwa okuba ng'ozuula biki byennyini sikaani bye beegambye, mweno video tugenda kwogera ku bino byonna byonna. So ekisoose kiri nti hormonal imbalance, abakyala bangi nnyo obanga obadde ogezezaako okufuna olubuto naye ate n'obanga tosobodde kufuna lubuto, kiyinza okuba nga kiri kuva ku hormone zo okuba nga tezibalansinga. Bwe tuba tugedde ku hormones, tuba tutegeeza ki? Hormones byebyo ebintu mu luzungu tugenda biyita chemical messengers, oba byebyo ebintu ebibanga bikontrolinga omubiri gwo n'obanga osobola okuba nga ofuna ebintu ebiyakikyala. Katugeze obanga obadde oli mukyala ate nga obadde olina okuba nga olaba periods zo, naye n'obanga olinamu obuzibu ne hormones ezifuga oba ezikontrolinga periods zo, chances nyingi nnyo ziri nti oba togenda kulaba periods zo. N'ekirala, obanga obadde olina okubanga obeera n'amabeere nga agekikyala nga manene bulungi, n'obanga hormones ezikontrolinga amabeere tezimala bulungi, hormone ey'amabeere tugiyita prolactin, oba ogenda kuba tolina mabeere, obusobola okubeerako naye nga butini nnyo. So obanga okoze tests n'ozuula nti maybe hormones ezikontrolinga esystemu eno zezirina obuzibu, oba osobola okujjanjabibwa n'oterera bulungi. So obanga ogezezaako okufuna olubuto naye ng'ate tebitambudde bulungi, kiyinza okuba nga kiri kuva ku either hormones ezo okuba nga tezibalansinga, obanga weetaaga okuba nga oyogera n'omukugu. Kimanye nti oba olina ebibuuzo byonna byonna osobola okwogeramu n'omukugu ne dokita wo, oba osobola okunkontaktinga, osobola okuneebuuzako ku WhatsApp yange eri +256 701 797876. Kubira oba nsindikira message ku WhatsApp, njja kuba nfuna kadde mbeere nga ngiddamu. Ate n'ekirala, obanga obadde olina ebibuuzo byonna byonna, weekebejeddwa, bakukozeko sikaani naye nga byonna byonna tobitegeera, mba nsobola okuvunnulira buli kimu kyonna n'obanga okitegeera bulungi. Webale kulaba video yaffe leero, subscribinga onyige epeesa erya like, obeere nga weeyongera okulaba video zaffe. YouTube egenda kuba ekulaga video zaffe buli kanaku. Beera bulungi, Omukama atukume fenna, kankulabe mu video yange ey'enkya. Bye bye.